basebo ne bannyabo ensi edduka sipiedi yayiriyiri neebaza katonda okunfuka k'amafuta okubuulira abantu ebigambo bino nti nga gweokyalowooza kuvuma ate oli gwovumira temulowoleza ku levo y'emu ye ali mu maaso emyaka mukaaga bannabyabufuzi abaleese abantu okwekutulakutula obwongo bwabwe tebulina mu mwezi gwa maaki gembagamba ntteger ebali mu 0 tebali mu 3 tebali mu 0 hallo tebali mu 0f bannabyabufuzi abasinga obungi ababaleetera okweyawula yawula Nemusibwa nemulekawo abaana ababwe nebagenda ebweru balowooza twenty twenty six bwana abeera. You have failed even to know your tomorrow you have failed even to prepare for the next month but those that you are fighting for are just playing on your ignorance they are thinking ahead five years if not ten. Abantu balowooleza wala njagala olowooze. njagala okola eki olowooze teri muntu afiirwa ng'omuntu alowooza okulemesa kencidemu teri muntu afiirwa ng'omuntu alowooza okulemesa pulogulaamu yemisingi olwaleero ngikusizeemu nange ensigansigo yange era sigenda genda mu break ngenda gitwala nnamba ngituuse ku pulogulaamu endala Listen carefully. There is no loser on planet Earth as a person who plans to destroy other people's success. The same time that you use to plan evil for others is the same time that you had to use to plan for your own success. ebiseera byebimu byomala ngaoyiiya bulogo actually kaŋŋambe bwe nti ebiseera by'omala ng'oyiiya messege ey'ekivumo gyoteeka ku sociol mediya bye biseera byewandibadde omala ng'oyiiya conceputi ekuleetera ssente sente tezibuze itis just that you don't have an idea sente tezibulanga tokijjanga mukamwa abantu balina ssente buli ideya ezaala ssente olina bwafuna ideya yakuteeka kiliniki ku kyalo kyewammwe azifuna gwe noogamba sente zibuze noolwala olwadde oba mutima puressia waliwo ebikutta wanyaw obwavu bugenda kutta naye wafe masaaka bagamba tezibula mukwate kasti okwatibwa eiza musange omu kkooti kye baali bagezaako ogambaawo naye ne baokwatibwa endwadde jusiti tezibula ng'ogenda wali ku kiriniki wooyo yaleeta ideya ng'osasula so yiga len to utirise your time to use your time ebiro tebigenda kulinda nga bwegambye nga ntandika pulogulaamu yemisingi olnaku olwaleero nkugambye tezikyali nnaku bisatu mu nkaaga mu ttaano januwali yakongoseeko yavaako febulwali agenda kukongokako ku ssande lokola obudde bwo tandika n'ekitono ebiseera by'omala ng'obisasulire n'obisasulira kubanga buli gwola ba asindika mesagi aba akekejjuddwako data ebiseera byennyini nnyini byomala okuwandika ekigambo oba kyabuwemu oba kyakuswaza oba kyakuvuma oba kyakulaga nti gundi omumanyi nnyo omanyi propeties ze byebiseera byebimu bywandubadde okozesa okukola propertise zo sitaetiment ne baziba bbiri oli nomugaba nti olinga kino wandibadde sitaetimenti ezo ozikozesezza obudde bwe bumu bwandibadde bumala okugamba nti njagala okukola kino njagala okubaako kyensimba njagala okubaako kyentandika njagala okubaako nange ekyenduubirira njagala okubaako nange ekyengoba bwe muba muli bangi mu disayini nge ekye mugoba god is e mirako waaka when you play your part o miracles happen not to people who are hiding under the bed ebyamagero bibaawo naye sieri abo abekweka wansi wekitanda solekera awo okwebaka okwebaka kwenyini okwokubeera mu buliri n'okwebaka kwenyini okwokwebasa obwongo abantu balimu kkola abantu bafunye ettutumu bannaby abufuzi balimu kkola gweoyonanaddatawo oyonaona kashi noyonana data naggwaako noddamu nossaako novuma boolifatew enkanye nabo naye nga bovumira balimu kkola abantu balimu kukola do something with your mind baako kyokola n'obwongo bwo